Oli ku Ugandan lifestyle. Sega wa Mulishid, mbera onyo okutu zako program olugendo lw'ekyeyo. Program eno eriwo gwe wena wena achali kucheyo mu ggwanga yonna gy'osinziira. Kufuna mu kya kuyiga, kubaako ne kyoyiga. Omulamwa gwa program eno si byanfuna wabula gwe wena eyasiranira kucheyo. Naawe eyandiyagadde okusharingako a message yo n'abantu booleseeyo mwattu osobola okubagumya kossa n'okubazaamu amaanyi. Tukwaniriza nnyo mu program olugendo lw'ekyeyo. Nate era olunaku olwaleero tutuuse n'omukyala Mariam. Mariam abadde agenda mu bitundu by'e Masaka. Bannange abamanyi Masaka nga mumanyi ekitundu kye bayita Kidda. Awe tuyingidde ne twesolosa mayiro eziweredde ddala 11. Nga tumujja ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Ku kisaawe twegatiddwako mukulu we omwami oyo anekanekanidde mu kanzu n'entalabuusi ekiisiraamu. Ne twolekera ekisaawe bwetu ne tumupiikinga ne tusobola okumutuusa e Masaka. Ku mulundi guno eno emboozi y'omukyalo ono gwefunamu ekyokuyiga ate naawe ali eyo alowooza nti nno mu butuufu ssente wagiwa emyaka ssente tebagiwa myaka. Omukyalo ono bambi mukulukulu mukko naye asobodde okkuba ekyekye emyaka ebiri n'emyezi kati gwe ali eyo ng'oli myaka 4-5 manya nti ssente tebagiwa myaka wonna weggira eba ewooma. Kale munneegatteko tusobole okunyumirwa program yaffe ey'omukyala Mariam. Nze sigawa Mulishid, mulabe munyumirwe, mbaagala nnyo. Thank you.
salamu wa rahmatullah. Allah amina, amina, Allah amina. Allah amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Oli kuyugana lifestyle, amanya nzisigaba muri shida. Mwebale kulaba kosano kugoberera buli kimu kye tubeera tubateeredde. Nate era tuli eno Masaka ku kyalo bakiyita batya maama? Kanywa Naluzaali. Ku kyalo Kanywa Naluzaali. Ndowooza bamanyiiyo, amumanyiiyo. Yingirako kumunda zibadde mayiro olowooza nga mmeka? Mayiro kumi. N'oyingirako munda awo mayiro kumi. Tusobodde okuba nga tuleeta maama waffe omulungi. Omukyala Mariam Nasimba, si bwe kiri? Bwe kiri, sebe. Nonno, tugenda kuba nga tunyamuko naye, ate atubuliremuko tufune kye tumuyigirako. Kuba abantu abasinga babeera eyo, naye emboozi zino ze twogera zongera obbagumya, nabo ne bamanya nti nno luli boolo ne bawangula oba ne batuuka ku buwanguzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama nsanyuse okunkyazaako waneeno. Alhamdulillah. Kulikayo. Mbudde sebo. N'okubadde mu ggwanga ki? Saudi Arabia. Yo. Myaka emeka gy'okubyekye? 2 years and 5 months. Emyezi etaano gyayitamu giti. Tegiba ebiri ebiri. Giba ebiri. Naye? Nayagala nyongeremuko egyo. Oleme kuddayo. Era okusuubira kuddayo? No. Okimaze okimaze? Nkimaze. Okay. Ng'ogenda ku kyeyo. Wasimbula ovaawa? Okuva mu kyeyo, okugenda ku kyeyo. Nava wali nava kale nava ku kampuni. Kampala eri. Namba, wali obeera wa? Wali mukirumba. Naye kiri eno? Ekiri eri Masaka eri. Kale, kati ndowooza mutekedde. Butereevu tubeera n'omukyala Mariam. Nga tetunnagenda wala, nandyagadde osooka obuuze ku mikwano gyo ne ku balabi abakulaba. Abalabi ba lifestyle. Mbagala nnyo, mwebale kikuba, mugume, sawa yonna nammwe mujja kuwangula insha Allah. Era kati alhamdulillah Allah ansaasidde nkomyewo nga ndi mulamu. Kyo nkyebaliza Allah kuba yakikoze. Nenebazaako mikwano gyange gibadde gimbereddewo nga gingumyagumya. Ne gimbuliira buli kimu. Nange ne nsobola okuba nga nguma. Okay. Taata, sooka obuuze ku batulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bannange mbasanyukidde nnyo okubakyazaako mu maka gaffe gano. Ono nange ndi mwana wano mwannyinaze nzaalibwa wano. Naye tusanyuse nnyo. Okumutuleetera. Yatuleka mu kaseera kazibu nnyo, yagenda ebweru, situwamanya ntambula gy'agenda kutambula, naye alhamdulillah Allah yamusobozesa bulungi n'amaliriza emirimu gye okutukusa bwe yakomyewo. Tukyebaza Allah. Ekyo kirungi nnyo. Actually, njagala oyisaawo kino eno. Abantu mwenna mwenna abali eyo, bw'obeera ne muganda wo, mulina okukula ng'oluganda lukyali wamu. Manya abantu abasinga bwe mukula ne mufumbirwa abamu ne muwasa ate muganda wo alekerawo okufuuka mukwano gwo. Naye kye ndabye wano eno mu butuufu nnemeddwa n'okwawula. Yes. Nasoose lowooza nti oba muli balongo. Yes. Naye paka we nkizudde nti yes. Omu yadda ku munne. Yes. Anyway, kati kakati maama osimbula okuva e Uganda ogenda ku kyeyo. Yes, kye kyakuwaliriza n'ogamba owaayi kangene nange nkole. Mu butuufu bw'obutuufu ekyampaliriza embeera teyanyanguyira. Okay. Nensalawo ngende.
njiye nange nsobo okubeera ko bulungi omwami tiyalina obusobozi nsyalina mwami walisinga maana ya abaana baffe balina we bali omu wali wano wali na abalala bali eyo okay kati oyingira okola omuntu yena ina plani mugenda kukyeyo biki byayina okwewala n'okujja mu bwongo nga tuze ku ssaawa ky'ennyonyi entebe asimbula okugenda e Saudi ng'asimbula okugenda kyayina okwewala ebirowoozo by'abasajja bw'aba awulira ng'ayagala okukola bw'aba alese omusajja eka tamuteeka nnyo mu bwongo tamuteeka nnyo mu bwongo okay. Ekyokubiri abasajja bayaye bw'okola sente zo toziwa abasajja abavubuka bemuweereza atali bayaye to ngambye basajja bonna batwalidde wamu abali bijingira emyaka asatu bonna batwaliddemu nafa abavu abalenzi bonna batwaliddemu tobawa naye baweeko eziba bwezaawo baweeko buwi okay tobawa naye bakola ki katugeza asigaza abaana awo batulina muwera ddala n'omwesi tomuwa naye kola ki muweeko buwi okitegeera bw'oba okoze kakadde muweeko sikuterekera kati anti oyinza ozimuteresa novaayo okudda kati nga nze bwe nkomyewo ng'olaba ngalo agamba nti okitegeera kati awo oba olina ozitereka kati okay naffe twagenda naye nga situmanyi kiriwa alhamdulillah ffe twadabiriza ennyumba yamaanangenewunyisanobalanjalaga mupya buli kimu ennyumba kweayanjawulo kukitundu yetuli tuli waliyo n'abalala babiri basigaddeyo eyo naye nabo baganda bo ya be bakuddako ya okay mukwatiza wamu ekyabasajja mukijje mu ndowooza ekyokubiri kyekyo ndowooza kyenjoge ekyokubiri babe kale tebagendera nnyo ku mateeka nnyo babalage nti nabo bali bantu bwe baba bagenda eri bw'otuukayo mulage nti oli muddu toli muddu teri kugonda kati olaba waliyo abaana abamu ng'essimu bagikweka bukwesi naye bw'oba olina essimu mugambe nti nze essimu nkola ki nina okubeera nayo wano okola nayo wano anti abamu bagamba essimu eyinza okulemesa okukola nedda era kogibeera ng'ogikukusa n'omulaba n'ogikukusa buli kadde obeera okola ki oba kubunkenke ate ansanza biki oluusi naye n'asalawo n'akola ki n'akugamba ebyessimu naye olina obudde bw'essimu nze mbadde ngikwata ne bwaba waali awo no nakibalagirawo tinze nina okukwata essimu ate bw'oba tolina ssimu obagamba nti njagala kuwuliza kuba ewaffe siyina ssimu njagala okumanya obudde bwe nazuukukanga okukola emirimu bwe baba bakisa ne bakugulira kati kakati ebigambo ebyo bibadde birungi nnyo otuuka ebweru okutandika okukola ani yakukima okuva ku woofiisi ewatuukira ku woofiisi gye natuukira boosi wange omusajja ate bagamba abakyala be babakima no nze owange omusajja yeyankima nga talina kyeyeraliikiridde nejja ne katabani kakato ne bankima ne bantwala ewaka omukyala nanyaniriza ne bandaga luumu yange n'omukozi eyo abeera ne luumu ye ya naye nga luumu oba olwo olukubo lwenkana lutya simanyi mpaka te mu bugazi kati evanga wano ku kisenge
Kasita standa chibanga chijia obwe wati. Standa chambanga kumukaga. La. Katanda kaba katini we kati. Kati nga ntebe iwano ndoza we koma. Kati wano nore kawo ka space kebi gere. Kati wali neba outside board za kuteka mo ngoye zaabwe. Ezaabwe. Atu wakami chibaka wubosula. Atu wubosula mwoteke zaabwe. Ezaabwe. Atenga wengololera. Chinegezo wubosula mwoduro. Gamba wafunda. Wechiri. Ya. Kibakuwa kafunda. Wechiri. Katika kati, awo, wadde osula, emiaka ebiri wababa mane wakwa advance. Nga. Awo, emiaka ebiri. Omugongo inakanyama. Akatanda kati nno uno muto ogulaba gugonda. Naye baku wano labawo. Wano mpulirawo. Mpulirawo. Che kitanda nakafaliso ke bakuwo kwe bakako. Ne wanonga wakaluba. Bwe kiri. Ati gambe wano wagonda. Sipoja banga. Naye tu wewa ke wano. Tewali. Kebakuwa kweba. Tata wanwanyize huko noga noulia wagamba. Kya gamba sikite kita buddira. Ah nga wensula. Subhanallah alhamdulillah. Kitegeza obo ina kugwawo ngo twa kulumya dda. Siyenga tukuluma. Tusobola okujja. Tatusobola. Katika kati. Ndaba utuka. Oku mu kiyumba ky'Omuwarabu. Yakuwa mu ikisi mmeka nga akuyigiriza ebyokkolo ly'okutandika muto. We natuuka yandagala omu yange. Eyo gyoyogeddeko? Ya. Kati bwe yagindaga n'angamba genda owummulemu. Kati nze najja n'essanyu nyinzi nzize wantu njagala ndi musanyufu. Notulwe twambula banda bwe yandagala omu ne mbagamba njagala kusooka kuno bandage bathroom yange mala okugenda okunaabako. Kati ne bakola ki? Ne bandaga bathroom weri. Ningenda nenkola ki? Nenaaba. Kati we naviirayo mu kunaaba. Sebaka tulwe twambula. Olowooza ku byolesa e Uganda? Ate ebyo kale sabirowooza nnyo kale bwe bityo. Olowooza ku mulimu gw'ogenda okukola enkya? Ne ngaawo baka ti ngenda ku. Nga ndi musanyufu kale mu ekyo. Lukuba otuuse bulungi. Kati bwe ne nzirayo mu lumu yange ne nyambala bulungi. Kati ne mbanga ne nvaayo nzire eno ndabe gwe wafaanana kale. Nnyumba ya bisenge bimeka? Ebadde ya bisenge mwenda. Naye nga ogatta ndoze nyumba eno. Yediro. Yediro erimu. Ngogasse nyumba eno. Yediro nyumba eno. Yediro wabweru ngazi. Ndiye kugamba. Ennyumba eno. Yediro. Ngosano kolera wudiro. Era bakolerawo empire basamba. Noteekako luumu endala. Naye obwe batyo. Jukira bateekamu ebitebe ebitebe. Not zamu nobedda manyi nti ekiyumba ekyo wakirimu omukozi omu mwali mubanja wu ogu irumu atwagame nyumba yali ngaza atosogira ngosa nga ngirongosa bwagu bom mu wiki ngo girongosa mwe nakumeka buli lunaku okujja ko lumu yawe eyaba bonga bo eyo nali natekawo nasoka kulongosa nenzira mu ogwo kubiringa ndaba bajama wazanyu atenga nasanga wachapo ningamba chijja kulongosa yo bulinako bantu bakulu no mutima ngamba mutima gwange nengamba kati omanyi ngendo kola nyumba enenge jeri nene kanfunze ojifunze afunze ebisenge bimu abikunze kati esenge kyabwe nga nkikola nga nkolo lwa lero nenjo sawe nakwezo Omusala tebaguteme? La. Nedda. Ebyo nze saabirowooza. Nga nze saawo ennaku bbiri era nabo babadde bakimanyi. Nti sikyakulongoosa. Sikyakulongoosa buli lunaku. Kati ne ntandika n'ebinaabiro. Ebinaabiro. Bibiri bina mukaaga. Era nabyo biri mu munaana. Emirimu gy'oyogerako biri munaana. Nga ndaba ennyumba ebangazi nnyuma. Mayo teyetaaga bantu nga babiri. Ogu. Kati famire eyo ey'ebisenga omwenda ebadde y'abantu bameka? Abantu baddemu bata bali babadde bana
bali bali bana nje wa kutano bali na bana babiri na bakulu babiri bali na bana babiri na bakulu babiri nje wa kutano naye nga bali tuteke ku dining yili ngo kudde ku mutwe ebirimu kwaji chikambo che chibaddawo okulimere Kati nensalawo ne ngamba bathroom zizonna. Nina zikuta very careful. Yeah. Nenzikuta nga bulungi ne fili zonna ku nga kanzi kute. Nzitokoze. Kafe kuna ina niko kunga. Nga wana nga kuata kusea ni. Nga kuya gani ne kuata kumbuwa. Kasabone, kekabize. Kasabone, kekabize gila ni. Mabiko bunabi. Mayinze chua chizimu. Bali ya warabu wa malakulia ne bali okaba na. Atenda obutana wa mungalo. Baku ata. Mpabaga ya ngeyo baba ili ya. So ni woku da wanyango. Ya. Fotografia. Eh? Fotografia. Eh. Atenda tebana wa mungalo. Omani? Baku ata buno. I'm going to go to the house. Katika kati, au wenyine mama. Oyogedde kucho kulongo. Ebisenge bino bena mwenda, banya abadde babisulamu. Ebisenge? Kati babadde buli mwana. Abayi n'ebisenge. Ekimumu ye. Bana babadde babiri. Abana babiri. Ezo lumu bbiri. Abakulu nabo lumu. Ezo satu. Kati eddiro nalyo nalibaliddeko. Madira abiri ezo meka ezo ziba tano ziba tano otekeko waliye bya ekyaba genyi bachaza oh buli lunaku bebabate bachaziza mwe mukyala kwa gamba basobola okuchaza ne mama yati tulibana goli wa kutano bachaza yo babiri basatu we batu bamanya okuchaza abantu nga 10 mikwano kati wabachara ku family mama yatero wabachara ku mchitegeze ntamwe fumbirwa mwe beino gejja obo bade sigwa afumba eh sigwa bade afumba ebisele bi mbadde kale mbiteka teka ne mbitekawo okay yena ateka ku choto na akumba eh mbadde mbiteka teka buli chimu ne chimuterawo yena jana akola ki na akumba kati ebyokulya mbirabo leke toke Uganda eri mere kyabadesenga kuomera ni mere poza kulya ku nkoko ebadde mpomera enkoko wali enkoko emparabu oba nazo zibanzungu enkoko jeri kale bamalo zitokosako ne zijja ne bazijjamu nibajiteka nga nkalu webati nibajiteka mu oven nibajiteka yo nezikala nibafumba ebichere byabo babya boyo babyachi nibadire enkoko eri ekifi nibachikutera ko webati nibakuwa byolya ekyogulo n'okyusamu ki mafi kyogulo tewali kyogulo wabadde asomesa mafi abana be waka anti yako busiro keri kaitam mafia bote gezati ne mafia ri muzimu ninavuna mu mwenda katika kati acho kirungi nyo
soka webaze ku bantu abakubeledde wo muri ku ki abantu abambeledde wo hawa hawa yani sister wange okay kwebaza kumbeledda wo Hadija naye sister wange naye mwebaza kumbeledda wo okay ne Sara naye mulese ye ajja kuvaayo mu nga nya naye nga yewe weli Kampala okay. Katika kati mama kusomozebwa ki kubadde otero sanga ng'oli mu kiyumba okusomozebwa kuba kyemmanyi ggwe obadde bakutyamu kuba obadde obakaliramu olaba nagamba omwana nti stupid stupid oba tovumye mba sivumye stupid oba totegeeza stupid mba sivumye naye bo bangamba nabuuza bubuuza nti oli musiru are you stupid are you stupid yeah bode bagamba tugeya kuletera police yeah nebyo bayomba nnyo bayomba nnyo oluzungu balutegeera kati mama amanyimu ko oluzungu okay yeah kati omwana wa myaka emekoye gwavuma stupid yabadde na mukaaga kati musanvu akoze ekyo ekimuvumya kati namuwa amata nga bomanyi bukapeti ez'ebyoya nzitegeera kati addira amata agayiwa nga agenderedde ate nga namuwa ture bulungi namuteerako ekikopo n'amala n'ayiwa ngaalaga nga ali muzanyo bambi kati bazanya batyo bali basiro kati nno bwe baawulira n'akaaba kati baawulira kati omugambe bugambi wayogera kigambo kati ate wamukubira ki saakuba ate ogambe yakaaba nanti kati namugamba stupid kati baba baawulira nga neesooza era nga njogera bwe baba bamanyi nkola ki naye nga bwe tumusibiza ebbanga lyonna naye akukaa kunyiiza kanyiiza kanyiiza era maama yali eyo mu kinaabiro n'avaayo najja naŋŋamba omwana omugambye eki biki biki ate nga sigwe mulundi ogusoose ng'ayiwa amata gwe gwali ndowooza mulundi gwakubiri ng'agayiwa okay kati nempuli obusungu neŋŋamba bannaaye kamugambe akagambo naye tugeya kuleetera poliisi ne mbagaba mugireete mundabye mukubye ebyo byogerera mu maka gaani agaabwe olozivuddeko n'ekyanga nendeekaana nga bonna famire zaabwe ziri wali nawmugirete ne ntandika okwogera mu lulimi lwange nanti bawulidde ekizibu ng'owulira oyogera olulimi abo bagamba mugireete bawulira olulimi olwaffe bawulira ekizibu ng'olwogedde bawulira bubi baba bamanyi oba obavuma oba okola biki olulimi lwa Uganda wali olwogera nani nzekka nga njogera nga mbagamba oyogeramu awo butonotono nga nyomba nze obaga mukireete mukubyeko biki biki mukugama ng'abasajja abamu babeera mu maka ne baleeta olugezigezi emmere mugireete emmere mugireete mu butuufu kati awo oyomba nayomba ne mala ne mugamba kale I'm sorry atumaze nokakkana awo bamuyombye nemugamba kale omuyombi yetonda naŋŋamba mbu nanti yasooka kuŋŋamba waali ŋŋambye era ne bwe nnaali mugambye era abaamutunulako obutunuzi ng'akuba kakiisi ke ng'agenda anti bye baamanyiira oba kaali kapeeke si kakiisi byonna byebyo teyakakuba ku ttama wonna we baagala bwe bakakuba nebaba bali ku ttooyi basobola okukuba ebisambi bwe bati nga bali ku ttooyi beekubirako bugundi obuki selfie ebinene wabikola abaana abakulu kati kaakati awo onyiiga yeah. omwana omaze omuvuma stupid poliisi teyajja bali batiisa mu butiisa ensonga zaakomaawo nga bagireeta ekoleki babooza mukubyeko ebbanga yonayonayona n'omazeeyo yali azzeemu okuyiwa amata mu kapeti teyaddamu
wabula kati mpozi mu ntebe zaabwe n'obawa ekyokulya ne bayiwa byebyabaana bye bityo baabakulu badeze bakunyezaamuko abakulu omwami oyo yabadde ndaba obubi nati nze siseka yes naye nze siseka naye ate tusekedde mu mmotoka wedda akulaye nseka ndi waffe naye eri siseka ate balaba ng'otunuuliza feesi enkambwe ate kibayombi naye maama osobola okukambuwala osobodde akulio nga ompita every shidi ng'oseka maama nawe okambuwala nze nkutunuulira butunuulizibwe nti nomanya kikyeŋŋamba nakati kantika ndabe kyoyogedde alina kyayogedde kyendage n'emmere yawe egenda alina kyayogedde agambye ebyokunywa tobiraba nanti kyetwagambye kyekyo tutwali bulungi nze nkweyo kasoda kale era eba bampadde emmere sisuubira tosuubira jirya ngenda kulyako naye ate ndabanga abampadde empitirivu nze kale tofaayo tujja gatta wamu kati kaakati awo nkulaba toseka omwami kyekibadde kimunyiiza omwami tebaagala gamba ku baana baabwe naye n'owange tomugambako wenne ba muzadde ne bwaba akoze eki ne bwaba akoze eki ne bwaba ayombye ne munne gwe baleke bayombe ate bwe balwana baleke beekube ate oli bwe bamukuba jja wange kuloopa ate nze mba mpulira ennaku omwana oli nga bamukuba ng'ate kugamba nawe oli muzadde olaba omuntu akuba omwana kati kaakati omusajja kikyabadde asinziraku mu butuufu n'akulaba bubi kyo ekyamazima simanyi yakikulagirawo ku ntandikwa oba wayitawo ekiseera wayitawo ekiseera kubanga waliwo olulala nayagala obatwalako ko ku woofiisi nga maama waabwe yakyala ewaka bwe yakyala gwe gwali omulundi gwe gwali gusoose okumulaba ng'akyala ewaka ne batandika ku olwo lwajja ne batandika kuuta bisenge longoosa kuuta bisenge bisikuuta okuuta ebisenge byonna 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 wawula buli kimu wakondoka n'obikuuta nakuuta buli kimu n'ekikuuta ne watukula kaakati yalaba bannyina bazze oba baali bamaze okulya oba baali tebannalya n'atandika okugamba bino ebintu tebyatukudde byewakuuse byenakuuse mazeewo olwo emyezi munaana nti ebintu tebyakoze eki naye nga byali bitukudde ebintu bibeera nze nyinza okwoza ebintu ebisigala nga biddugala nze oli kabaka mukwoza kaakati naŋŋamba tebyatukudde kati neŋŋamba kati twolwo bamama be ne bakola ebisenge bye bagamba okukuuta byebyo byonna omwenda baali baŋŋamba diiro omanyi abaana bazanya bwe bakwatirira ebisenge bwe basiigako emmere bwe bakola biti nembikuuta kati aha gamba tebitukudde omwana okula otya tebitukudde namugamba buli maze wano emyezi munaana guguno okwata gwa mwenda bulijjo mubadde mulinda kyokungamba nti ebintu tebitukudde era nabyo byogera mu luganda nabyogera mu luzungu kati nembagamba bulijjo olwaki temugamba nti ebintu tebitukudde olwalolo mukirabye kaakati nemmala neŋŋamba oba obusungu ne bulinnya saamugambirawo obusungu ne bulinnya nendeka ne bamala okugenda bantu be bamaama be kati nemuyita namugamba nina problem oyita mukyala mwami bonna baali awo nze bwe mba njogera ekintu mba njagala nga bonna we bali kuba bwe nkigamba omukyala ayinza obutakigamba mwami ngera batudde nembagamba naye nina problem
Problem ki nafunyemu obuzibu buzibu ki nakuntwala ku office okoleyo ki nati wangambye ebintu sibitukuza gwolaba byatukudde nati kati mbata mulaba nti sabitukuza waliyo abaagala bakolera abalala bo abasobola okusiima ky'okoze abasobola okunsiima nti ebintu bitukula nze munzize eyo njagala kugenda contract oba nti ya myaka ebiri emyezi mulaba okoze emyezi ziba myezi mukaaga oba omazeeyo egundi zaabwe sente zaabwe bali baba mu excess kati awo nkulaba omala okwekyanga ki ekiddako nenekyanga awo kati ekyaddako neva mpoya boya bitiwe bityo nga bakuoya we nga tuli mukozi baino kweto ndate kuolo lwennyini ikawungeze ne bagenda mu supermarket ne bagula olugoye ne balondetera ne balompa banetondera banake ebyo tebibeera mu bantu bafumbo nti omukyala anyize ku omugatte ne bakuleta ne betonda tonda awo awo n'obasonyiwa nimbasonyiwa banange ekyo wakikolanga mirundi emeka ekyaki ekyokubanyizanga ne betonda sibadde muntu munyiivu nnyo okay okujjako bano abaana abaana bamanyi okukuba nga bakubaani nze kennyini bakuba ki bipiropiro weebityo nagakonde nebiki buli kimu kye baba bakutte sikuzanya oyo ava eri nga akigenderedde nakkuba ne bakusamba emiteke waliwo baali bafulumya abakulu nga bagenze kati omwana n'akuba munne kati bwe yakuba munne saabataasa namugamba naye ggwe lwaki okuba munno muleke toddamu mukuba ngenda kulopa emyaka mukaaga oli weemeka oli weesatu batwe ne mugamba lwaki okuba munno ngenda kulopayo ewa mamiwo koi kati bwe yawulira n'atandika okukaabakaaba tebaagala baloopa kati bwe yakaabakaaba n'amala n'akwata essimu ye n'asookayo azanye geemu nla n'asooka yakubiraani akapeesa ka yesi n'akakuba akamanyi akubira bali abaana ba masiniya wuyo salaliawo takuwa na ku simu ya kamera sa bakwata iPad iPad sibyo ebina ebiringa ekitabo ebyo ebyana ebitini zebakwata kati oli omuto w'emyaka esatu ayinanga ene yange oli omulala ayina eri ennene tayonooneke ate bakola mirimu ki kati kakati amala okweripoota ng'akubayo essimu nti kati babeeru la nti nno mariyamu ayagala kukola ki ayagala mbadde simanya nkola ntya na mu lulimi lwabwe naawe maama kyogamba abo abaana badde bakuyita linnyayo direct wadde anti wadde se linnya lyange mariyamu ndimanyi aboli myaka bali myaka gy'abaanabo ndi wa gundi zaabo kabira zaabo ng'era kuyita direct erinnya lyo olaba ne bo bennyini beyita mannya kati omwami n'omukyala beyita mannya seekuya n'oli n'ayita mukazi wa mannya kati omwana oyo akuba atya omwana oyo yali asamba ekipiira bino ebyabakulu nga bobimanya ebipiira ebigumu n'akwata n'akyenkuba nemugamba lwaki onkubye ekipiira ekyo natandika okunyonyo bamanyi okunyonyoza okwo okunyonyoza kyekwekutya okwogera ebitatuka oyogera naye n'akukola ki nakunyonywaki oyomukunkuba gwe kipiira ekyo nyonyonyoawonjizonyonyonyakati nfuuse munyonyonyi kati namugamba onvuma kati awo nemmala nakola ki
ne tuyamba mwao ngo yapa no mwana eh ne mugamba toddanga mukukola ki kumvu matoda mukukuba ipira ne ntambula ne ngenda mu kisenge kya nyino kutirongosa okay ne ngenda kirongose nansanga yo natandika okunkuba emiteke nga gulinga muzanyo kiringa ki busungu bwendoza ate yabujeri omwana ne mukaga yes nga samba samba najja nkuba emiteke mulumu era white netandika okumuvuma mu bigambo byange ebyoluganda omwana omuto malaika yes. Ya Katonda jovu malaika bafene netandika okumuvuma mu luganda kati waitawo edakiika tata waabwe najja ne buba bulumu obwo buteketeke olowooza balina amagumba gali kati nansanga nga nkola ki ne bwaba tennumye saagala mwana kummanyiira kituufu olinga nze kati ako nga kammanyiira katya kakunyonyoza kitaabwe najja nansanga nga njogera olulimi lwange muyombesa eri gyansanze kali mukukubira kati nambuuza kiki buzibu ki ne mugamba oyo aze wa natandika okunkuba emiteke mukoze ki mu luganda kati naye naavaayo nti ono omukoze ki omukubye nti aa sinnamukuba tukyanyumya tujja kulya tugenda kulya tujja kulya tofaayo kati nakola ki nemuga najja nagamba sinnamukubako kati bwe yamukazi akaze nnyo nayogera nti nkoze ki mukubye emiteke kati ne taata wawe nalaba namusambamu emiteke ebiri omwana n'akaaba kati omwana avudde okukuba gwe emiteke ate kati agisambira taata agikuba taata we babasamba bulijjo babakuba bulijjo ng'omwana akuba kitaawe oba kitaawo oba nnyina bo tebaliiko ebyo aye tebabagambako wadde oyogera ku byoli olabyeko oba ku byowulira ku byembadde nabyo kati omwana ng'asamba taata we awo wenyewenye bwe yamusambira amukubye bbiri agudde ku ttaka oba teyagwa omwana yakuba kitaawe taata we yamukuba emiteke omwana n'akaaba n'agenda ng'akaaba taata yakuba omwana emigere namugamba lwaki omugize kati naddayo n'abuulira ne nnyina kati nnyina najja n'abuuza nti buzibu ki bwe baakomawo nambuuza buzibu ki ne mbumunnyonnyola naŋŋamba abaana waali balese gwe lwaki obagamba baleke gwe bigambe baleke ngambe ye nemugamba nkwate essimu guno nemugamba nkwate essimu nkukubire nti olw'okuba abaana balwana mba nyina obagambako nti temulwana besitakutte muggo bakuba n'amala n'asirika n'abivaako awo taata yali takwagala ate nga ndaba ali ku saidi yo la era mbadde tetukolagana bulungi kintu ki kye yakola mutuufu n'olabya ddala nti abadde takwagala omusajja tewali tewali sikimanyi naye nga tewali nze mbadde sikwatagana naye bulungi mbadde naye tetukolagana nnyo lunaku ki olwatuukawaawo mu kiyumba ng'okola nogamba mutuufu kino kye bankoze singa kibadde kisoboka nalibadde nzire e uganda byebingi ekimu ku kyasinga okukuluma ekyasinga okunnuma nno mbadde nzira n'eyo mu gondi nentandika n'okukaaba amaziga mu luumu eyo ekyokubiri bwe bagula ebintu kati nga obwakulya bwe butyo obwokulya alyalya bagenda ne babigula bingi ne bateeka mu luumu yaabwe ate nze sisobola bwe nsanga mu luumu yaabwe sikikwatako mwatu mukama yali yampa omutima omugumu era namusaba nsaba ompa omutima omugumu
Ekibiina ekirungi nkitunuulire. Okay. Baade babigula nga babiteeka mu lumu yaabwe. Abaana babawaako mpola. Bwe bazuukuse lwe baagadde nabo bennyini okulya. Oba oluusi ne bagula nga by'abaana. Nga by'abaana. Ne babakwasa ne babakwasa. Kati olulala ebirala bingi naye lwakuba ebimu oddeyo n'otandika okukaaba amaziga n'ogamba Mukama Katonda wange basente waliwo lwe nasooka ne mugamba emyezi njagala egyo ebiri ngakuwa ebiri ebiri nga njagala ebiri ebiri asindikira ebiri ebiri yasooka n'akikola n'atuuka ekiseera n'atandika okumpa gumu kati bwe yatandika okumpa gumu ng'omulala gusigadde n'agamba nja kukukuwa olunaddako n'enkola naye ne ngamba nina ebiri kale saasooka kitwala nga nsonga ne nninda kati bwe gyaggwako giri ne mugamba kati ndowooza ogera kunsindikira esatu nti ata gitya nomugamba ate luli tewansindikira gumu nga nali kugambye ebiri naye ng'ate okutegeera lwawo omusajja omukazi omusajja era gwe yaba asindika n'obakaayanya n'obakaayanya n'owulira obusungu n'ojula okufa nze kye nnakolanga nawandiikanga bwe bansasulanga ennaku z'omwezi bwe ziti lunaku bwe luti sente bwe ziti nzisindikidde gundi nga nkiteekamu olunaku omwezi gwatampadde era mmanya nti omwezi guno takoze ekyo bwe kityo bwe kyali naye oba ekirala bwe bityo byo si byangu naye bizibu byakunnyonnyola kituufu bizibu naye era wadde omuntu aba alina ebibi bingi nnyo abaako ne byakola ebisanyusa ki kye bakusanyusizzaako bakunsanyusa bangulira essimu essimu yes kubanga nali nyinawo eri endala ntonotono kati eno baginkubako nga surprise eno yali baakigeyo la yeruwa oba nditaddewo simulabika ebuze oba wagitadde walako oba nagitadde wali erayika eryawo jjako ekiveera erayika eryawo bakuwa essimu kyali kisiibo kikye baasanyuka tekyali kisiibo baasanyuka kyokuwa essimu bannaabe nga n'ebizigo byange byonna babisudde abalalu bali wanditaddewa oka tujja gino tujja gifuna kati kaakati baakuwa essimu kyava ku kyokuwa essimu baasanyuyasigaliddewo eno essimu gye bakugulira ngaezito eyo kamera mmeka ezo nya ai ojagala njagala andabanga yeno essimu gye baku baginkubako bukubi surprise nga simanyina kumanya kyajayayo nga sigitege kyaja weeri wano era zezino ezabulijjo kati olwagikuwa ne basala ku musaala gwo la bagimpanga kiraba lwali lunaku ki olwo lwali lwayidi lwali lwaki lunaku lulwereere lwali awo bwe lutyo ki ekyabasanyusa wali okoze ebbanga ddene kikyabasanyusa simanyi
Uwaba la banga mbakole debulu unji sima nchi hawa sanyo sakolo. Nene, achita geza basima? Basima, libampe simu hiyo. Ok. Ate chila? Chila bau chila. Koba njiza? Okuba njiza, manjiza. Bazi mazeyo? Bo bazi mazeyo. Ok. Katika kati? Ngokoma u, mbira chie bade wao. Kuba wa soka, tiketi ya soka ne kila. Eyo kubili na hili okay. Kati? Basoka, nibantwala, nibangira bugonde buno bubiri bu test wachi. Obo, basoka nibankuba akamu, nibadamu nibankuba akokubiri. Kati yao nekolachi. Nebukolachi, nebugwayo. Nembagamba kati ngate temumpadde receipt yabo. Abantu ebibere Uganda. Bagira. Bakola ki? Baba wali seat. Nemwe nga temwampadde. Naga biri ku simu. Biki biki. Tujabe kusindikira ku simu. Nembagamba naye bagambe corona gondi. Tulina okufuna corona test. Nti we bayina empaka. Omanyi omuntu alina empaka? Bebo. Ho. Bebala bobweru ne baga anti be bageze nnyo. Bali bayina empaka. Aha, kye kyaddako. Ate bampa. Te bampa. Nga tali siti ya furumadda. Nga tali siti ya furumadda. Lisiti ate bagira. Mana tiketi ya furumadda. Yajibuki ngadda. Naye. Bazi yawe ne basasulenda. Yabadde ku biru yaani. Nzab. Gwa baleka. Ne baleka baso kwa nebangulira. Ne ba egenda. I mean ekomawo. Ne dayo. Nga bagala nzireyo. Saba nyega. Kati na kati. Baguze ekomawo. Ne dayo. Ne nga sigenda kudayo. Watula na wono bagandi sagala kudda. La. Wacha. Nabagamba nkomawo era ku office batugambanga. Muyina okugamba nti mukomawo olw'ensonga. Bw'ogamba nti sijja kudda. Gw'oba weetyabidde akaki? Akatyabaga. Akalimu obuwuka. Akalimu obuwuka. Baki bagambira ku office. Yes. Okay. Kati bwe bakubuuza nti okomawo nti bagambe nti ye nkomawo. Naye mu kugula tiketi tebangambye nti oba tugule tiketi okomawo. Bali bade basoka ne bambuuza. Tebakubuuziza. Tebambuuziza. Okay. Bubaguze buguzi. Obo oli awo ng'etuuka. Ng'etuuka. Baba gye nsindikira. Musajja kusindikira ka. Wa gye nsindikirako. N'endala mweri awo. Kati kakati, maama. Ante. Tulabye, era onnyonnyodde. Engeri gye wagendamu ku kyeyo. Na byonna. Abantu abali eyo. Chimanyi bakulabira muntu bwasi yakubira mama. Kicho badde okulembeza okolera mu bantu bosinga. Obukulu. Chimanyi badde abamu basinga. Nayenga oli mwetowaze ali nosobola okumala kongo oli mukozi. Ekisinga kwe kwasa Mukama Katonda. Kye kisinga obukulu. Zokanga nosaba. Buli saawa beera ng'osaba Mukama Katonda. Ekibiina ekirungi kwekwasa Mukama. Nze yabinkoledde yambeereddewo. Oba bakoze ki, oba bakoze ki, nina okufukamira wansi ne mmala omusaba. Oba luzibye lutya, oba lukedde lutya, nina okumukamira wansi ne mmala omusaba. Ne mwebaza. Yabinkoledde yambeereddewo. Omuntu ali eyo agamba nze sijja genda ku kyeyo sijja kulinnyayo kubanga ndaba nkuze. Njagala abantu abo bagambe. Firstborn waffe ali myaka emeka? Firstborn, mwana mukulu. Nakoona abi? Era kati ndowooza oba yagawezezza. Ayinza okubanga yagawezezza. Nze ndi myaka 3 mu 5, 3 mu 7.
Okay, kale ekyo kirungi nnyo. Nsaba osibuleko kubali abatulaba ne boleseeyo then oluvannyuma ndowooza tulekera olusozi naalya. Okay. Abalabi ba lifestyle banjogedde bulungi. Lifestyle ekyo. Mwebale kubeerako. Mwebale kulaba Segawa. Mukulu Segawa. Ne akuba ite yete bamulaba yabere eri kale naye abeerako yeyanziza era nsabira nammwe abaliyo Mukama Katonda abakwatireko mwekwase Mukama ababeererewo buli mbeera yonna nammwe mujja kumalako insha Allah. Gwengo omuntu kya kibadde kisinga okubeesabeesa ku kyeyo gy'oli era kikyoyizeeyo ng'oggyeeko okuyiga okuuta ebisenge okuyiga okuuta ebisenge okuyigayo kyenyizeeyo banga ki gwenga gwe so ogamba nti oyizeeyo ebyemikono oba kino oba ki tewabaddeeyo bya mikono byonna tewabaddeeyo kale ebiseera ebisinga abadde akola zi keeki naye ate nga ebimu aba agenda obiteekamu aba kutumako ovaawo oba tosobola biyiga kati ki kyewenyumiriza mu kyeyo kyogamba nti kino kyenfunye mu kyeyo n'omuntu ali eyo abeere inspired mu myaka ebintu mainsijakus kyensuubira era nsuubira akasente kange gyekali kuba nali nabagamba okunkolera bye bankolera naye ne bangamba bamala kunnenda nsuubira nti njagula kapaloti nkole ne business inshallah business nyina gikola ya njagula kapaloti ne business njikole ndowooza ennyumba ndizimba inshallah nga ntandisa okukola abaana baffe abaana ogenda kuddamu okubasisinkana abaana baliwa ababu abange bajja kujja bandabeko kati bakimanyi balina eddadi omu aliwa kitaawe omulala ajja ali eye Kampala ewa sisita wange omuwala omulala oba bali mukulya balaka bali mukulya sibula ng'otubuulira abo abali eyo abeeganya okukola nga bagaffe tuli bakyala tuliwo okukolererwa tetujja genda bweru kukola baweerezeeyo obugambo abantu mwenna abaawulira nti mwagala okukola biseera byakukola abantu twagala ssente mugende mukole biseera byakutesitinga mugende mugezeeko tewali kigaana tewali emmeeza mukyalinza emmeeza tewali kigaana emmeeza ogisobola oba wali badde ogireka oesazeho ogireete oba esowaani emu ngirire ku mmeeza endala ngirire wano neeza nnyo okumpeerezaako ku mmeeza agenze kale Je vais vous montrer un peu. Je vais vous montrer un peu. Je vais vous montrer un peu.